الدنيا والصلاة والسلام على رسوله الكريم الحجة المحجة وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. عليكم السلام ورحمة الله وبركاته. تولي كسلام TV tuli kusawa erindirirwa kyokola kikulu nnyo ekyokuba nti wekumira ku Salam TV, kyokola kikulu nnyo ekyokuba nti weyongera okwagala okuyiga oba okutegeera eddiini yo. Program gye tuzze nayo enkizo y'obusiraamu ka bulijjo mwanjuzi era Omupresitesi Mustafa Muhammad Mutuuhe, tubeera mu studio ne mukadde waffe omusomesa waffe owekitiibwa Sheikh Idris Ahmad Kasujja Lubobo, omusomesa omutendeke ate abeerawo okutubangula n'okwongera okututangaaza oba okututegeeza ku nsonga zino ez'eddiini. Katumusabe Sheikh atwole ku Salam TV. Abatulaba mwenna ku Salam TV yaffe eno efuuse ensonga mwenna kansooka balamisa nti assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wa alaikum assalam warahmatullahi wabarakatuh. Sheikh weewale kujja. Alhamdulillah. Weewale kusitukirangamu obudde bwonna. Alhamdulillah. Ojja okusomesa abaddu ba Allah. Abantu tulina bye tutamanyi bingi naye ate teri kintu kirumanga kutamanya nti tomanyi. Naye ate mwabategeera nti mulina okukola omulimu guno okutegeeza abantu ate ne mutasigala mabega wessaawa yonna bwemugambirwa nti Sheikh waliwo obwetaavu bw'abantu okuyiga ne musitukiramu. Sheikh mwebale. Alhamdulillah. Tusaba Allah ayongere okubagumya kubanga bye muyitamu bingi okutuuka wotuukira mu studio kingenda kusomesa bye muyitamu bingi ne bye mwerekereza bingi. Tusaba Allah ayongere okubagumya ate amalire ebyetaago byammwe era mmwe abongera amaanyi ag'okututeekerateekeranga. Amiina. N'okutuyitanga tubeere nga at least tubaako ettaffaali lye tussa ku muzimbo gw'obusiraamu. Amiina. Sheikh tuzze tutambula ne program gye tulimu eno eya ekkubo. Ekkubo tuzze tulaga abantu, zoolaga abantu nti omuntu alina ebintu by'ayagala okukola naddala omulimu gw'okulyowa emyoyo oba okukola da'wa oba okusomesa, alina ekkubo ly'alina okuyitamu era nga bwe bufu mwe tutambulira omwo. Ne tujja ne tulaba ebintu bingi nnyo nti omuntu ng'alina ky'anaatuukako ate tasigala mu kifo kimu wabula yeeyongerayo, nti omuntu ng'alina ekiruubirirwa mu bulamu alina by'alina okukola, alina ne by'alina okwiga. Tutuuka ne we twakoma twasemba okusinkana ogaa nti waliwo omuntu gwe bayita zero, ogaa nti zero oyo yakola ebintu ye alaba agenda naye takola ki, tava mu kifo. So ebintu ebyo byonna mu ndaba y'omuntu, omuntu yandirowoozezza nti bikolebwa oyo yekka alina ng'agenda okusomesa gambe oba omuzadde alina abaana ng'omulala n'ate ayinza obutafaayo. Naye omuntu ebyo bituukibwako bitya? Ebyo byonna birina okubitegeera omuntu yandibituuseeko atya? Birina bwe byawandiikibwa nti omuntu agenda abisome, birina kiki ekikyusa omuntu kyalina okwekwata nga bwoga nti enjala bwe beeruma omuntu alya oba n'anywa, kiki ekikyusa omuntu asobola okubeera nga yeeyongerayo aleme okusigala mu kifo ekimu oba n'afuna oba okufuna ebiruubirirwa bye? Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala imam al-huda wa sayyid al-mursalin nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Abatulaba mwenna kanziremu balamuse nti assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wa alaikum assalam warahmatullahi. Kakati ekintu ky'obuuza ebintu ebisobola okwongerayo omuntu n'ava waali bingi nga mwetwalidde ne kitwayogerako emabega ekya training okubangula, naye waliwo ekintu kyebayita free reading. Free reading. Mu Lwarabu bakiyita al-qira'atu al-hurra.
ngera amakulu galaba nga gakwatagana. Free tukimanyi nga ekintu ekyobwereere oba ekintu nga toli ku pressure abayimbi balina kyebayita freestyle aga nti tali ku bidongo tali ku ki tali ku stage kyekyo kyennyini ne mu kusoma gyekiri nti free reading okutali kwa pressure okutali mu bibuuzo okutali mu siribaasi n'ebirala ebigoberera tikulimu na musomesa. Kakati okusoma okwo kintu kikulu nnyo okusoma kubayita kwetugambye kutuyita free reading. Obeera awo gwe kennyini ne weekubiriza n'osalawo kiki oyagala okusoma, oba kitabo oba n'okigula oba n'okyeyazika oba n'ogenda mu library oba n'ogenda ku mikutu kati egiriwo kakati internet. Kakati ekintu ekyo bwe tugenda mu bibiina okusoma ebiseera bino kirabika nti tujja ne tukitegeera bubi okusoma okw'ekibiina regardless oba level ki primary secondary university yonna ne bwebera PhD okusoma kwonna okw'ekibiina kuba kukuteekateeka otuuke kuno okusoma kwe tuyise free reading nga tekukaluubirira. Kituufu nti olina by'oyiga eno pressure gy'osomerako ey'ebibuuzo eya PhD kiba kikuteekateeka gwe osobole okumanyira okusoma otyo n'okubikkula ebitabo ebingi otyo nti bw'onooba otuuse okwesomesa obeere nga tosanga buzibu tekibeera kipya ate otyo tolina kipya tosanga surprises. Kyekigendererwa mu kusoma kuno okuli fomo kwe bagaa nti okuli fomo ekitegeeza nti okusoma kuno okufuna mu kitono kyekitegeeza kwegamba bw'otunuulira by'osobola okusoma n'okuyiga mu free reading n'obigeraageranya ne by'ofuna mu kibiina biba bitono nnyo. Waliwo omusajja omu ku ba ulama abanene abakulu ennyo yagamba nti abamanyi otyo yasoma yaga nti inna qiraati lhurra allamatni akthar min taalimi fi lmadrasa alfa marra, nti okusoma kwange kuno okuli free kwanjigiriza ebintu bingi ebikubisa bye nasoma mu kibiina emirundi 100. Ojjukira eri gye twatandikira oba mabegako programu zaffe twalaga bitundu bimeka omuntu byajja akendeerako singa ebintu byawulira bimeka byerabira byalaba percentage ki gyerabira n'ebirala ebifaanana bwe bityo ne bwasoma bimeka byasigaza bimeka ebigenda nga byasomye kwegamba byasigaza ng'ayise mu kusoma bye bisinga obungi okusinga mu makubo gonna agasigadde. Kakati buli muntu asigala nga yeesigamye ku ebyo byokka bye yasoma mu kibiina bibeera bikendera bukendeezi. Bw'oba wasoma nga okoma mu siniya 4 n'osigala ku ebyo nga byorelayingako oyinza okwekanga nga emyaka bwe giyita ono eyakoma mu P7 n'abeera nti yagezaako okusoma aba akusinga
oba omusinza bbaluwa kitegeeza abazeeyo ku sufulu eri gyewagamba anti aba talina utavaawo ate ng'akendeera kakati okubeera nti omanya obukulu bw'okusoma okwo kubayita free reading gwetunuulira abantu bonna bomanyi aboogera oba ne bajja ne boogera ne ku television nga zino oba mu gundi mu nkuŋŋaana oba mu workshops oba mu ki kwegamba ebintu ebisinga okungi bye boogera baba tebabisoma mu masomero si bya mu kibiina era ogero laajeyo kamunagaba baali batusomesa otyo baatugamba bwe bati yes era bwe bamugamba nti tugire tutegekereyo pepa ogenda kwogera ku gundi gwoti tadda mu biri tajjayo bitabo bya gundi bya kibiina ajjayo bino ebitabo bye byatera okusomamu nakati kanzijayo ekitabo kyange bwe kiti nakisomamu akantu ako najjayo nakolaki nakuŋŋaanya najja kyogereko sheefu nti abawalimu abasomesa abayimirira ku bituuti ne basoma kutuba waliwo ekitabo nti bakibasomesa mu kiraasi nti kikino kiri mu kutuba mugende we munabanga musomesa abantu basomese bino apaana atuula wansi nakwata naawe kennyini yonna gye baba bakuyisa okgenda okwogera oba okukola ki oba okusomesa kizibu nnyo okugyayo ebitabo byewasomeramu era byoyogerako biba tebiva mu kitabo ekyo nolwekyo tugezaako okulaga obukulu bwaki bw'okusoma kuno okubayita free reading naye ekyomukisa omubi nti okusoma okwo kwe bayita free reading kutono nnyo mu baddugavu yonna gye bali kutono nnyo mu baddugavu kutono nnyo mu Africa kati ne umma yaffe eno yagenda eri bwannamujingo oyo n'abaddugavu abatawangalira mu Africa nabo balina ekizibu kyekimu bwogenda mu America era ndowooza oyinza okiraba amanguayabataasoma esinga obunene yabaddugavu kakati ekintu ekyo kiyinza okuba kirina ensonga ez'enjawulo ezikireeta naye ekyenjagala kyetwagala okutuukako nti kibi nnyo obutasoma so obutasoma buli bwe nkugambye obutasoma buno bagamba free reading kakati era omusajja omu yatuuka n'agamba nti ummatu iqra la taqra kubanga ayi yasooka mu Qur'ani gati iqra otyo ndi umaya Muhammad sallallahu yagulwawo naki na iqra obubaka bwe obubaka Allah bwe yamutikka Qur'an soma wagulwawo na kusoma n'ekigambo Qur'an era kiva mu qiraa Qur'an ekitabo kya Allah kwegamba kiva mu kusoma ekikifuula Qur'an kugisoma anti kakati waliwo mu Luwarabu kye bayita madda kati ebigambo ekitegeeza okusoma kyonna okusoma musomi yasoma byonna biva mu madda ya nyukuta 3 ka ne ra ne a ba hamza kaf ra ham bino bijja byeyongerako kati Qur'ani mulimu nun yeyongerako mulimu ne alifu ene wanvu yali ku Qur'an kakati ebyo byeyongerako naye nga madda buli kintu kyonna kyoyogerako nga kiyitibwa kusoma ennyukuta ez'esatu tezisobola kubulamu kasita kiba nga kiqiraa muqri'u qur'anu qari'u maqru'u kati kibeeramu ekiri ekitegeeza nti atasoma Qur'ani n'okwogera teyandigyogedde anti aba yawukanye ku principle esookera ddala mu Busiraamu ey'erinnya ly'ekitabo kati bagiyita Qur'an olw'okubeera nti
kitukwatako okugisoma ennyo nefuuka Quran. Ekyo kali mu Luwarabu kirina bwe bakivunula kirimu mubalagha okugenda ewala mu kintu. Naye kakati kyetuliko nti tuli mulembe obukakatibwako okusoma twagala tetwagala. Naye nga okusoma wano kwetugezaako okwogerako yeri alqiraa alhurra, okusoma okwaki okuli free, okutaliko otyo, okutasomerera bibuuzo. Era okusoma okwo kulimu emigaso miyitirivu nga bwe nkugambye nti omumanyi oba omuntu yenna yasoma bw'onaamubuuza byasoma mu kibiina biba bitono nnyo ku ebyo byamanyi webatuukira omuga nti gundi oyo musajja amanyi. Biri byasoma mu kibiina biba bitono nnyo, byeyesomesa bibiina okubeera ennyingi. Kakati omuntu gwe oyina okuinvestinga ebiseera mu kusoma, gwe oyina okunoonyayo ebiseera n'ogamba nti kino ekiseera nja kisomeramu. Naye nga ne bwoba tonnatuuka awo kugamba nti ekiseera bwe kiti nja kusoma ku bitabo byange mu ngeri eri free, waliwo ebiseera bingi bye twonoona ng'abantu nga twalibadde tubisomeramu. Oyinza okusanga omusajja n'ava wano nga agenda Kenya oba agenda Dubai, ennyonyi agenda gimalamu essaawa 6, naye n'alinnya ennyonyi eyo n'atuuka nga talina kyasoma. Obudde obwo bwonna ali ku leediyo. Kakati oba ofiiriddwa kinene, funa kyosoma ne bwegaba mawulire oba magaziini. Kyekiri nti tuleme kuwummuza bwongo otyo bw'obuwummuza ngo oyolekedde okudda ku zero. Awulidde? Kakati ebiseera ebyo tubifuna. Oyinza okulinda omuntu nga ogenza awantu n'omulinda okumala essaawa 5. Nze jjo kyantuuseeko, nyina gye nagenze ne nninda omuntu okumala essaawa 4. Budde bwa kifirika. Ssaawa 4 nzija ndi wano mu jjaawo otyo. Kakati waliwo amawanga g'ogendamu abantu ne batuula mu baasi oba mu train n'otawuliramu banyumya, nga buli omu alina byasoma. Si mu biseera bino kubanga kati ffe tuyinza okwekwasa essimu zino nti buli lwolaba nga gye bikudde oba osoma. Oyinza okuba nga tosoma. Okusoma naddala kuno kwe bayita okw'ebitabo oba si nsonga ebitabo kuba nga obisomera ku neeti, okwo kuba kusoma bitabo, si kulabako bufaananyi. Manyi kuliko obuntu bungi nnyo obusanyusa. Abantu baweereza obuntu bungi nnyo otyo kuzi Facebook kuzi, era omuntu aba tasoma aba tayiga. Awuti okuyiga kw'oyinza okuyita okuyiga kuyina ebikufuga. Obuntu obwo kati osobola okukagira n'okwogera n'ogenda n'okanyumizaako omuno naga nange nakalabye. Kakati tolina kapya koolera oba bujja butambula bwe buti. Exactly, bayinza okuweereza akantu omwaka guno naye nga waliwo eyakakuweerezaako emabega omwaka kajja katambula ate wali kusoma okwo. Abali ku WhatsApp obanafuyiza nnyo, naye katuwumulemu bwe tukomawo tulabe inshallah omuntu yandisomye atya
kikyayinza okukola okusoma oba oli awo tunalaba n'emigaso egiri mu kusoma okusingako wetubadde tulowooza osala kuwumulamu okwo. Sheikh, tukyagenda mu maaso ne ekkubo mu kkubo katuli ku kusoma ensonga enkulu abasinga obungi gye tubuusa amaaso. Nasoma nenfuna diguli yange oba nasoma nenfuna certificate yange, sikyetaaga kukola ki, sikyetaaga kusoma n'omulimu nagufuna. Abamu bagamba nakiggala, abalala ne bagamba ekyo kyaggwa, n'omulimu nagufuna. Naye ate leero zze n'essuula endala nti okusoma koyise free reading, nti omuntu yeetaaga okusoma bw'aba yeetaaga okuva waali yeeyongereyo. Era n'otugamba nti abamanyi, abantu betulaba nga abamanyi oba betulaba nga bakitalo nnyo bategeera nnyo ebintu okusinga ku bannaabwe, tebaakoma ku nsoma eri ya mu kibiina. Kitegeeza nti buli muntu alina okusoma. Bwe tugendedde mu kuwummulamu ng'otulaga nti ne zino ne bino WhatsApp ziitirako information nyingi nnyo. Ogenda nti ogenda okugira oti nga byetoolola ddala. Naye kati kusoma ki okwogerwako, era omuntu yandisomye atya, era kusoma ki okwogerwako era omuntu akikola atya otyo. Kaakati saagala ntegeerwe bubi. Waliwo emikutu egyo gye nkugambye egya WhatsApp nga baaguteekawo ate kusomerako. nga gamba bo kibagatta otyo naga nti bakola gurupu otyo ninga yakusoma kisoboka. Kati ya WhatsApp bogikozesa bulungi kugamba nti era kyova olaba waliwo ezimu kati lwakuba nti ebintu ebyo mwana wattu twabitwala ng'ebyomuzannyo naye ebintu ebyo biri very serious. Ezo WhatsApp, Facebook, Twitter n'ebirala biri very very important. Naye kisinziira mmwe enkozesa gye mukikozesa n'amateeka ge mukissaako. Waliwo groups z'osanga nga ziriko amateeka era nga baga nti topositingako kintu kifaanana bwe kiti, toteekako kino, siwagalako kino, toleetako bya muzannyo. Owulidde? N'olwekyo eyo naye ate wasiila musobola ogikozesa mu kukola ki, nga mu kusharinga ekintu kye mulaba nti kirungi. Osobola ogikozesa n'okola ki, n'obaako kye weeyongerako. Naye kaakati nga ekyo kiva ku mmwe abasazeewo okukola ki, abasazeewo okujoyininga together ne mugamba nti okukola gurupu eyo. Nze nange waliwo ebintu bingi byensomye oba byenjize nga bifunidde ku gurupu ezo. Waliwo gurupu nga teziriimu ebya muzannyo, nga tebiriimu. Omuntu agenda oteekayo ekintu otyo amala kukyeka enneenya otyo olunamawulire kubanga banno era bakupimira ku byossaako. Owulidde? Oyo bwatyo. Kakati bwe twogera kusoma, kakati ate okusoma kwagenda kwongeramu okwanguwa kubanga nga bwe twogambye ku neeti osobola okusomerako. Waliwo library namba zebagira nga basobola ogikusindikira ng'eri ku gundi ku ssimu ng'ebitabo byonna by'omanyi, Bukhari, Muslimu, biki bw'oba oyogedde ku sayidi ya ddiini byonna, tafsiri zonna z'omanyi, Ibn Kathir, biki byonna nga kwebiri ng'osobola bikola ki. Kakati ekyo nakyo kubanga ate ekyo kikendeezaako ne ku muwendo gw'okugula ebitabo kubanga oba osobola obifuna ku bbeeyi etakola ki. Kakati ekimu ku woolabira nti free reading eno tetugitwala ng'ekikulu, kyova olaba oyinza n'okusanga abantu nga n'okuyiga kompyuta takifaako. Sheikh, waliwo olwaleero ekimbonyabonyezza nenoonya abafaananako Shafiiki abo baasoma IT nga njagala kusikaaninga kintu naye kompyuta twagidooginganga nga tuli kubanga kompyuta wezajjira okugisoma nga kyeyagalire kati nga
tetulowooza nti ekiseera kirituuka n'obonaabona naye mbonyebonye n'akantu omwana azanyize buliza ati tekiraba engamba obutasoma bulungu naye nga kintu kyangu nnyo ekyosobola n'okutuula awo ne weeyigiriza exactly naye oba oli mu bwangu nga tewafaayo okweyigiriza enema osasulira kakati ekyo kiva mu kyebayita al-uzuf an al-qiraa abantu okuva ku byokusoma omuntu mu kiseera kino n'atuuka n'okubeera nti ne kompyuta tagifudde kompyuta ng'ogyeko bino ebingi oba ebizibu ebyo naye okuyiga kompyuta kyangu ng'okuyiga emmotoka eno gye bagamba eri automatic okugifunamu obukugu kirala naye omuntu yakeddeku makya wazibira obudde bw'abanga mubangufu aba asobola okuvuga emmotoka sigamba nti aba asobola okugenda ku luguudo avuga emmotoka naye emmotoka aba asobola ogikola essaawa 12 omuntu aba asobola okusimbula emmotoka n'olunaku olulamba ku kompyuta kompyuta oba osobola ogiteekako n'obaako ebitonotono byosobola okukola kitegeeza nti abafirika oba abantu abatali basomi tetukkiririza nnyo mu bintu bitali practical kati bino bisomo bigenda kungasaaki waliwo emmotoka eri practical nti nvuga era yino ngiraba etambula naye kompyuta ntuula awo osome gyeno kasa kimanyi muno Buganda bafeeza ogenda okulanga omuntu waliwo omuntu abamu basomagira n'okusomagira waliwo munnange yali alina ebintu byakola byavunaanyizibwa nnyo naye ng'ekintu ekyo yakigayaliriramu kya kompyuta ekyo kakati atuuka ekiseera waliwo documenti oba baluwa eri very important ajagala alina wakitwala munda mwenyini mu kizimbe mwali oba mu institution mwali kakati nagidraftinga bwati nagenda nalaba omuntu jjukira ali bweru nalaba omuntu kubali mu kitongole ekyo ali ku kompyuta namuga nti njagala kugirira akagundi kanakani kange akabaluwa kano musajja yasituka obusozi namuga nti fadhali tuula kakulirirwe bwomala nze nja kudda nkole wangi agati yarabbi nako oli azamugamba ngirirako kantu kange kano naye okubala wa musajja mukulu ye akimanyi nti automatically musajja wa buvunaanyizibwa kabaluwa ke tuliko era nga tayinza kuba ntagira n'akabaluwa olusi kakyama tayagala kumanya bikalimu kati yagadde amuwe privacy amuga nti kekubire okafulumi nasituka nakimulekera nasituka nakimulekera naye nga talina ngeri gyayinza kukola ayinza nomuga nti owaayi kyekiringa nemmotoka zino sheeko nzijukiriza bino byetweyazika emmotoka kati omulembe guno gwe tuliko gwa automatic abantu abasinga bavuga automatic era nga n'okuyiga bayigira muki mu automatic ogenda ofuna ekizibu ogenda okweyazika emmotoka omusajja gammotoka amanjagegweswakuma mmoroka agikuwa ogenda ogigula bwoti okugituulamu abakanika baguyita muyini ngaalaba muyini kati nzireyo nga ng'omusajja yembadde ngenda kikyagenze kakati noono bwe yali kubanga kati atule ku kompyuta amale ekiseera nga takola yo n'okugitandika ku nnyini nga takumanyi kakati ebyo ebifaanana bwe bityo tafuddeeyo otyo era bwe yadda naga nti sisobola kumala kaseera nga sikoze eki sikyakukiiza kuddamu kakati okusoma okwo kulimu emigaso ntoka omiyitirivu bw'obeera nga osoma kullama zadat qiraatuka kullama tasaat afaaku aqlika wa tafkirika gyokoma okusoma okusoma okwo kwa free reading obwongo bwo gye bukoma okugguka n'okugaziwa n'okulowooza ku gye kukoma okukola ki okugaziwa tolowooza kyekimu
era ekyo singa ng'obadde tosoma wadde nga wali wasoma mu kibiina ne bwoba olina eddaala lyatuukako otandika okusoma bw'otandika okwogera n'abantu oba kwegamba enjogera gy'oyogeramu nga osoma kuno ku free reading tefaanagana era banno anti buli lw'oyogera not necessarily nti biri by'osomye byo bw'oyogera naye obwongo bwo buba bugazi ebintu oba obiraba mangu oba obitegeera mangu oba obivungisa mangu olina ebigambo byewali nga tosobola kukozesa bagenda okulaba ngaobikozesa otyo exactly ekyo kyoleese nosigala nga otegeeza kino otyo ekyo kyennyini kyoleese interpretation yo ey'ebintu eba yanjawulo oba obiraba bulala kubanga naye nga obwongo bwo bwe buba buguse kubanga nga bwe tulaba emmere eno gye tulya kuba olya emmere okujjako nga olidde eyitiridde obungi naye emmere temenya mubiri noga nti omubiri mpulira naye tulya buli lunaku naye emibiri gikola ki kakati obwongo bwo tebulya mmere bulya kusoma nga enjala bwetuluma otyo n'obwongo bwe tutasoma bitabo obwongo tebukaaba olowooza nti oli bulungi naye nga toli bulungi n'akatono era bantu baba basobola okiraba bw'oba toludde okusoma oba wabivaako n'okuwulira obuwuliza omuntu ayogera ekintu oba mawulire ngaago oba kiki ogenda okulaba nga weebase kubanga obwongo bwo si bintu otyo kakati kwegamba nti ekyo nakyo faida nnene egifuna nti buli otweyongera okusoma obwongo bwaffe bwongera okugaziwa ne bwongera okubeera obuzuukufu n'okumanya okuinterpretinga ebintu ate ng'obiinterpretinga mu butuufu kubanga oba olina kwozimbira oba olina by'osinziirako tosigala kyekimu kakati tugambye nti amagezi gaffe galinga bwolaba emibiri gyaffe nti buli omubiri lw'oguliisa gugejja guva ku sayizi gye gwalibaddeko guyinza okugejja physically ate guyinza obutagejja physically nobeera ng'olina amaanyi otyo omubiri nga mulamu olw'okusinziira ku ebyo ebyolya kakati n'amagezi bwe gati nga batugamba nti omwana talidde kino so ali malnourished otyo kubanga ayinza okuba nga omwana awangalira kawunga na bijanjaalo ninga mwana muto myaka 3 kawunga bijanjaalo mazzi ne bagamba nti omwana ali malnourished nti omubiri tegufuna biriisa bimala ninga alya kati kyekimu n'okusoma nti obeera wasoma n'obaako neddaali watuukako naye n'okuba toyongeddeeko otyo obwongo buziŋŋama kakati obwongo okusigala nga tebuziŋŋamye olina kubeera ng'osoma free reading ekirala omugaso omunene gw'ofuna mu kusoma nti bw'obanga ekitabo okusoma kwetugambye okwa free reading ng'okukola mu Lungereza weeyongera okufuuka omukugu mu lulimi olwo ate okubeera omukugu mu lulimi kya bugagga mu lulimi lwonna ne bwe ziba zino ennimi ezaffe tujja ne tukinyooma ne tulowooza nti ki bwe twogera ku kusoma tutegeeza nti olina kusoma bitabo nga bya Lungereza byokka oba bya Luwarabu byokka buli awali knowledge ne bw'obisoma nga biri mu Luganda owulidde ne bw'obisoma nga biri mu Luganda oba okoze eki n'olwekyo okusoma kwegamba kwongera okulungiya obusobozi bwo mu lulimi n'okugonjoola
ensobi ezikolebwa mu lulimi olwo ebbanga lyomala ng'osoma. Ensobi ezo zikola ki? Ensobi zikendeera abalala ze bakola gwe n'otazikola. Ne bwekuba kuwandiika, omuntu asoma ennyo ebitabo bw'aba wanditse tawandiika mistakes. Bw'aba zikoze zisobola okubeera entono, kubanga ebigambo bino by'owandiika bye bigambo byennyini bye bakozesa mu bitabo. Kale ekigambo tuyinza okuba nga okisomye emirundi 10, 20, 30 ate n'okiwandiika bukyamu, kiba kyanywera mu ki? kitegeeza nti okisoma otyo wakisobya luli luno tosula kidda. Aba tosula kidda. Watukusibuka husna ta'bir, era kukwongera expression yo oba oyogera. Ekiri kitwagaye nti abantu bawulira nga bawulira nga oyogera bulungi, kubanga ebigambo malakatul kalam, ebigambo by'oba oyize mu kusoma okwo okuli free biba bingi otyo. Kakati oba ne selection, kubanga wano omuwandiisi ayinza okuba yakozesa ekigambo kino, wano n'akozesa kino, bw'asomera ate ekitabo ekirala n'akozesa kino. Oba olina choice otyo, olina bingi kansikozese kino. Era sheekhe waffe yatusomesanga nga tuli mu ebibiina bye ebya wansi anidaali thalithaidali bamuyitanga sheekhe mudirika. Mudirika Lukwago yetanga maani mufuradaati naye ng'ekigambo kimu nayoga fata ammalu fata rayas fata ekigambo kimu nakyogerako ebigambo nga 8 kira nti kitegeeza nti nga aba yasomye ebintu aba yasoma bingi naye nti obeera mugazi ne bw'oba onnyonnyola abantu bategeera. Batategeerera mu kino ategeerera mu kino, bw'otaba bategeerera kino ategeera kino. Kituufu. Era abantu bonna toyinza baleka mabega. Toyinza bateeka mabega. Kati ekintu ekyo tuli ku free reading. Kati okusoma kuno okwo tugambye free reading kuyina ebikwolekedde, kuyina challenges, kuyina ebikuthreateninga okubeera nti oluusi kokola ki? Osanga nga abantu bakugayaliridde. Ekisookera ddala kathratul mulhiyat, ebigayaaza, ebibuzaabuza, ebyokuzannya, ebintu ebikujja ku mulamwa, ebikujja biyitirivu TV otyo olwali. Kakati ebintu ebyo birabe, ntegeeza nti balabe eri okusoma, kubanga biri obudde bwo bungi. Era singa nga tuba baba tebabyogeddeeko, oyinza okusanga ng'olowooza nti ofunamu naye nga tofunamu. Nakugamba okumanya bithreateninga ate si kusoma kwokka kuno nti kwega nti ebiseera ebyali badde byakusoma ne bifiira mu ki? Mubiri. Naye n'ebintu bingi twayinza okuba twakyogerako nti oyinza okugenda mu bizinesi oba mu dduuka olina ekintu ky'ogenza okugula ng'omuntu alina kagundi ka following ako oba ali ku kazannyo nga tasobola nakuwa dakiika 5 oba 3 n'omusanga ali bizi n'omubuuza nti mbadde naga nti tekiriiwo tetukirina so nga talina alternative nga weekiri naye kano ninga yavudde kanga ekimulese kukola kuba ebintu ebyo birina gundi bakiyita addiction. Kakukwata otyo bikwata nga bwolaba omwenge bwegukwata omuntu oba enankani. Eyo video gundi mu South Korea yafuuka problem nnene ku bavubuka. Video games n'ebyo biyitirivu nti batuuka n'ekiseera gavumenti ate okutandika okujjanjaba abantu bebajjemu obulwadde obwa addiction ku bintu ebyo. Era atulaba oba olina okwegendereza ku baana kubanga ate addiction ku baana kyangu nnyo.
owulidde omwana akikwata n'abiwansi nakyo nosanga omwana awaka oyinza okusanga omwana nga buli mugenyi ajja ayagala musaba essimu kasita alaba nga oli mukwano gwa kitaawo naye okugiteeka awo n'ogiwummuza omwana n'agijja ogenda okugira oti nga tokyagira nga ali ku gundi anyiga bwati bisaanamukwata otyo bisaanamu okukontrol oyinza obutabibagirako ddala naye byetagamu ki beetagamu kontrol kubanga balina okusoma owulidde ate nga bwe tunaalaba eno emabega abaana okusoma kuno ekimu ku problems zino challenge zetwogerako butabayigiriza kusoma kuva mu buto n'amanyira biri byabwe bya kibiina byokka abazungu abo batusinga omwana ne bwaba agenda kwebaka bamusomera akatabo balina bedtime stories otyo omwana namukwatira akatabo namusomera omwana neyebakiraku ku katabo era amanya nti bwe mba ngenda kwebaka nkola ki otyo ate ebintu byosembyeyo okusoma tebiva ku memole bisigalako kati awo webatusinga kakati eyo nayo kwegamba nti nayo challenge weeri eyobutayigiriza abaana kukola ki ndowooza programu yaffe katugikomyawo olwaleero kyetuyize kusoma yadde nga sheekhe tukyakwetaaga ate tulabe challenges oba ebisinza okulemesa abantu okusoma naye tujja kusaba abalabi nti wootudde wonna oba woolabira Salaamu TV beera ng'onootinga emisomo nga gino onootinga nti ku luli sheekhe yayogera ku kino ate olunadda atandikira wano kitegeeza nti bwonoofunamu kubanga TV bw'oba ogiraba nga bw'ogaye nti ebijja ebiremeseza abantu okusoma oleme kulaba bulabi gaye nti omusajja oyo ayogera bulungi njagala nnyo puroguramu ye naye oyigamu ki kati so naawe omulabi manya nti nkomye wano era awo ensimbye akasubi omulundi oguddako insha allah tobadde mu kkubo ery'obusiraamu oba ekkubo mu bulamu bw'ensi eno kubanga obusiraamu it's a complete way of life obulamu obujjudde bwetuga nti ekkubo lya busiraamu tulaga ekkubo mu bulamu omuntu alina kutambula atya program bwerujja okukomawo insha allah naye nga tubeebaza okwekumira ku Salaamu TV tusigadde mu studio nsigadde ndi Mustafa Muhammad Mutuhe ne Sheikh waffe Idris Kasujja tujja kukomawo insha allah omulundi omundi temusubwa programu eno yennyini. Wassalamu